Bane njagala kubakulisa okutuuka mu Ssekukkulu ey'omwaka 2025. Katonda yeebazibwa okubatuusa abafiiriddwa n'abafunye ebizibu tubasaasidde. Naye twagala bannange mutegeere nti Ssekukkulu lwe lunaku Kabaka ow'emirembe lwe yazaalibwa, omwana ow'emirembe, era erinnya lye bamuyita Emmanuel, litegeeza Katonda ali naffe. Okubeerawo kwa Katonda kuli naffe, obugabirizi bwe buli naffe, obukuumi bwe buli naffe. Tumwesige, tuleme kwesiga kirala kyonna. Bano nno we mbasabira, tuli mu biseera bya bufuzi, tuleme kulwanagana, tuleme kukubagana mbale, tuleme kweyuzaayuza, tuleme kwerya kwemalawo, kuba kino kya kiseera buseera. Buli kintu kikolebwe mu mirembe, tugende tulonde mu mirembe, obululu balibwe mu mirembe, results zisomewe mu mirembe awatali kintu kyonna. Ekyo nno kikulu nnyo. Ate wadde munno wano wa pate endala, nno wa pate endala, naye ezo zonna pate za kaseera buseera, lyekkubo eriyitwamu okufuna abakulembeze. Tuleme kulwanagana nti ono wa ggwanga ki, ono wa ggwanga ki, wadde ono wa ggwanga ki, ono wa ggwanga. Ffenna tuli bantu ba Katonda, tuli banzikiriza za njawulo. Ekyo kireme kireeta kwetemaatemamu, wabula buli muntu asinze Katonda. Tuli ba ttiimu za mupiira za njawulo, naye tetuteekeddwa kulwanagana. Kale mbasabira Mukama abatuuse mu mwaka omupya n'emirembe, tulonde n'emirembe, obululu balibwe n'emirembe, ate tufune abakulembeze n'emirembe, tugende n'emirembe. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina.